Niye abantu olw'okwagala shayatini, olw'okwagala twagiti zaabwe, batuuka ekiseera nga bayina ne kakeya ak'enjawulo, in favor and love and care and defending, ke bawa ebisinziwa ebitali Allah nga tebayinza kukawa Allah. Bwe tuba tuli ku nsonga z'eddiini, omuntu akuzza ebbali. Naga Sulaiman mwana wange, kankuyite mwana wange kuba emyaka gy'olimu okuzaala. Ebintu bino bigende empola kubanga katyolaba osobola okusomesa eddiini nga tusomesezza bino bino ebyagundi ebyasiriku bino byempulira oyogera. Abantu tebabyagala mwana wange. Tusobola kufuna ku misomo gino egy'abaseeka banno kuba kati abantu eswala tebaagala kusaala. Naye kenyini akugamba ondaba swala ekyannini abantu wakati wano wuzu misomo gya wuzu tuludde okuwulira ku musomo gwa wuzu mulandukira ku bintu birala. Abantu tebawa zaka. Ekyo nange nno sinnagiwa. Eyite ngamba nti abantu basomesa ku bintu okugondera abazadde wakati omwana wange katankuba ejjo twabadde mutawo lw'amaanyi. Mu baseeka baffe omwana mubayigirize okugondera abazadde, mubiyigirize abaana abazadde okulabirira abakyala baabwe. Emisomo egyo emisomo giyamba kuba n'atali musiraamu abajja gwagala naye kati ggwe emisomo gyemwesibyeko gisiga obukyayi mu bantu. Kyenabagamba nti Omuganda agamba nti obukadde magezi naye kyetaagisa okuba nga yavubuka nago. Bw'aba mu buvubuka yali nga buli ripooti ye you are advised to repeat primary 2 for better results in P7. Nga ye ripooti gyalina buli ripooti erike ekigambo you are advised to repeat primary 3 for better results in P7. Nga ripooti eva bwekyo bwegamba you are advised, please I appeal to you my dear people, you repeat for your goodness. Neno mu bukulu era beebo gyebali nga gyali mu bukulu olaba mukadde nga mutufu obadde omusubira okuba ng'alimu amaki najjaavaamu ekigambo n'oleeta aya egamba nti afala taqilun muzeyi bulijjo oli afiya sibavuma mbuuza bubuuza ndi mbambuuza muzeyi waggwamu kiki muzeyi buzibu ki bw'olina muzeyi kubanga waliwo engeri ezimu ng'abamu tezibakolako ontegeera kati abaddu bangi ng'obulamu bwabwe banguyirwa nnyo okwagala ebitali Allah subhanahu wa ta'ala.